Nina wamaze kunefunira kati yagala nzireyo. Nkwefunide nti, nkwefunide gote nefunide. Fena twefunide. Unefunide nange nkwefunira. Njagala omanye nti Nanja wa Anko Kampala. Gwe genda ononye omusajjawo. Kati gwe kino. Gwe tukuyita tutya mu maka gano? Oliani. Gwe tumanyi ebigendererwa byo. Tumanyi ensonga lwaki weesiba ku Nanja. Nini baba, kaya tituwairize omuntu nti nno yankwata. Tumuwairize nawe jawo obusiru. Kati hi, ogenda kumuwolereza, gwe bakugobe waka, siwitayo yonefe, ogenda kulagana olwo olubuto. Nego abatera nti ekyo kintu kinene owairize omuntu nti nno yakwata omuntu. Nabe byonze nga si. Kati ogenda bika. Baba! Baba!